happy that we chogede koka tulabe interview no nawo tulire ndowoza yo beti tere amanya ga ta kako shami ndimimbi mamamba maniko lolero ndiku bana bayimbi ababera mu bibina abakola abali mu federation yezo nti befudde koboka nga baba yimbi abanene katinze nga kako shami njagadde manye bajela tu government federation ze bakola za bayimbi banene fenga bayimbi abayimuka abagala ekitoti kyaffe okuvaayo tebatufuddeeko oba oli awo tugulewo ezaffe eyaffe manye nti nze nzigudewo eyange ejja kuyamba abayimbi abakola ki abayimuka kozi bo batuuka waggulu naye tebajjukira nti gye batuuka nabo baalinga ffe tebatutaddeeko maanyi beefuddeko bokka buli kimu balaba nti kwega babatusosodde muwamu kyenyinza ga batusosodde batuvuddeko oyagala babafeeko bati bali no tufaako kubanga olaba binyiga bo abanene kati ate ffe abatandika gwoloza ffe bitunyiga kyenkana ki bingi ebitunyiga kubanga okupushinga oluyimba n'olutuusa ku ntiko ne lumanyikwa ng'oli muyimbi ayimuka si kintu kyawe nti omuyimbi omunene n'omuyimbi omuto waliwo ki waliwo enjawulo n'okumutukako obutuusi kuba kuki kuba kulwana okitegeera katato w'olwanidde ng'oyagala mutuukako katato kuyamba ebintu ebyo obiraba engeri gye bigenda mu maaso kambu okay baby girl Shammy yo